Jamu kabere munji atya. Ebitala byo ku nguudo bisigala bikola ogwabyo. Ogukwate motoka sako n'okuzita. Ekibuuzo kiri nti bino bikola ensobi oba nedda. Ebitala byandabadde biyamba okukontrolinga motoka kubanga bibeera ku junctions, ku intersections. Naye bino ebitulina mu Kampala byo tubituyamba. Actually byo bireeta jamu. Kyorabira tuteeka ku abantu abapolisi okuyambako. Ate oluusi nabo bakolamu ensobi kubanga omanyi bantu omuntu oyina you can make a mistake. Naye ebitaala byetulina tebirina control room. Mu nsi endala zonna ezirina traffic lights zibeera na control room ng'omuntu alina cameras alaba ekigenda mu maaso n'abyongera n'abikyusa kusinziira jamu webeera ekitali wano mu Uganda kubanga bino biri obsolete. Abapoliisi bwe baba nga tebalina mukono mu mukotiko gw'ebidduka ani avunaanyizibwa oba buli omu yeesuulirayo gwa nnaggamba? Enteekateeka KCC needs to plan further for the entire for the city. Secondly, people are selfish. Abantu beyagaliza bokka. Olaba omuntu avuga emotoka nga bw'ayagala onaayite eno onaayite eri. So that's where the problem is. If we would be consistent. Bannayuganda tweyagaliza ffekka awava obuzi senga abantu twali tweyisa kyekimu twandimazeewo jamu mu kibuga Kampala ate n'ebitaala bw'oleka ebitaala ntubikole abalala tubabigondera kimusibye bw'araba nga teri mupoliisi ateekayo niwabeerawo conflict kati motoka nezitatambula atoro ekyokulabira ku enkuba bw'etonya oluusi ng'omupoliisi tabadde na jacket n'agenda awa ku shopwriter ngovudde old tax park motoka tezitambula zesaba bana baka munyo manyi bafujjo waraba gapu ayingirako obe kitara kimusibye bwaraba ngo mpolisi taliko tezitambula so balimba kugamba nti abapolisi bwe batabeerako nti jamu tebeerako no singa tubudde n'obudde nandi kututeyo nimba jako nora bakavuya kanabeerawo. Nafe tuwagara kubera ku bitala tufuna pressure naye bwe tuvaayo bwe tuti waogenda kumala ku crisis abamanyi emirimu gye tukola bo batusiima naye abo abaagala abatamanyi kubanga bw'oba olowooza gwe olina priority ova katwe wansi olaba bakusibye olowooza lwaki bansibye gy'obeera gy'oyagala motoka zitambule tekisoboka. Aquela cucazana omukutiko gw'ebidduka gw'amaanyi mu bitundu bingi mu Kampala era abasaabaza abamu babeera mu mmotoka ng'ennyindo y'enkata ssaawa bwe ziwera 11 ez'olweggulo bangi basigala mu kibuga ne beebuzaabuza okutuuka emmotoka bwe zita wabula bba abakozesa enguudo buli omu tayagala kwetikka musaalaba gwa mugoteko. Tetugoberera amateeka singa kati naffe tuli wano tuli mu jamu tusibye era singa twandibadde tuli twagenze dda. Boda boda zezefu ze Kampala nga b'emmotoka balina kupakinga boda boda zigenda. Mamulese jamu okyogera kochi? Ekyo si kya bulimba olowooza. Si kikakasa kyayogedde nti boda boda zezikoze jamu mu kibuga. Abantu beeyongedde okugula ebidduka. Boda boda nyingi, emmotoka baguze nyingi, enguudo ziri ku pulaani nkadde ya nkaaga mu ejo. Singa bakyusa enguudo. Tugende tulabe nga Dubai. Dubai kati enguudo zaabwe za mulembe. Bo buli lwe beeyongera obungi bakyusaamu pulaani naye wano tetulina pulaani. Enguudo enkadde ze tuddaabiriza so nno twandibadde tukola adjustment ne tugaziyaamu ku nguudo ne zibangazi. Naye enfunda mu bufunda bwayo tukoma kuddaabiriza binnya ebigenzemu biki. So nno bambi twandibadde tuzimba enguudo engazi empya. Oba bongereyoko obugazi nti zino ezaaliwo zaaliwo ku mulembe guli nga tebannaggula bidduka kuwezaawo. Pikipiki zaate zinajja obugaali nga butono abantu tebalina ssente mu Kampala emirimu gyali mitono naye kati mingi. Gwe naawe owa boda boda jamu akosa? Hey. Nakosereza wano naawe oyitawo buyisi n'ogenda? Kati wankosereza waawano nti enguudo ezaffe tukozesa abazikozesa ba mirundi kumpi ng'ena ab'ebigere ab'emmotoka ab'ebigaali ab'eppikipiki ffenna tuli wamu so nno bandibadde batwawulamu ne bagamba nti ab'eppikipiki babeere bokka
abobugali boka abemodoka boka ne fenna tuli wamu tuli munzigo tayemu bannafa abe Kenya tevo batu yamba ko kwecho boba bali bagezi ne bachusa mu nkola tata jebaleko kale Mwa batala babitala temufayo nti obe kitala chikusibyo bachikoze kitya lwacha ababoda boda temwagala ku observing abitala ebyo Ababoda boda ebisale bisinga obuze tuba tuli ku wasiwasi wa sente kuba twagala sente olusi mukama wakubide simu n'omulimba limba nti ndi wano kumpi ne weesanga ngo papye olw'okuba nti oyagala osobola okwasaganya emirimu gyonna mulundi gumu osobola okukola kasente I'm going to go to the house. Especially mu Kampala. Boda boda zettanirwa nnyo bannakampala olw'obwangu bwe zirina era abazikozesa bagamba nti jamu tazikwata nga bwe kiri ku mmotoka kino kituufu oba nedda kizibu nnyo ebitala naffe bitukwata era ne jamu atukwata era ensonga lwaki esaawa zino ndi wano naffe jamu atukwata n'ebitala bitukwata ya penalty we ziri nkusaba isekendi emu tunure bweru mudirisa Whatever you, our warrior boda boda in Kumisatu, CPS Zuka, Yoka, Uganda Katwe, Ginger Road, Dimbarara, Tuzukwata, into our tickets. Naya Tibia boda boda, Mwabi take on politics. PCC is registered here. So many be Yakom, Mumixing on politics, Simu boda boda. Ate Numuda, Ate Numuda, Numuchosa, Numutuvuma. Mumuleta politics mboda boda. So, both teri akoze so rugudo noboba pedestrian webigere. Ari waguru wa mateka. Naba pedestrian nawo tuba charging. Boba carrier is pedestrian. No crossing rugudo bubi bak charging. Naye aba boda boda banu twagara plan ir comprehensive. Kubanga bangi nyo. Tuba manyi je bava. Botaba registeringa no kendeza ko no ba wa uniform no ba wa stages no ba wa leadership togenda kubasoma kubanga boda boda zora baziri ne nambemu ere mabega kati bwe nkubera mu police ku maintenance road traffic lights nkwatera UAD ruenda 5 agenda kugira bangi yiseko kubanga terena namba yachi ya maso cyo twakiteka kundi boda boda pichipichi zonda siboda boda zibirine namba 2 tukendeza umujuzo gwa boda boda mu Kampala tufune gazetted stages no gamba police mugende mbakwate kigenda kukora ki ugenda kuzira bezo zimaze ku imyaka ngebiri tugenda tutandise kuzitunda no bagulendara no bagulendara ava mu cyaro nafuna guzetaka nagora boda boda babwe bamusindika atandika kutwara kusabaza abantu so abantu abavuga boda boda basinga bali no kubasomesa anaba somesa sumuru mugwa police ugofugwa kubakwata
naye batugamba tumbasomeseza bworaba kuteka sifa ya basomesa boda boda wale kitongere kirali kino kusomesa abantu ibikwata kuki kungudo okukoresa engudo ogwafe gwakwata kuka naye tugezeza ako tubasomesa kubanga omuntu ayino kusomesa tasomesa ekitongole kya police kikulanga we kisobola okumalawo omugoteko gw'ebidduka naye ate tekyemalirira awo nno gwe abadde yeebuuza lwaki abawutoda bakyali ku nguudo ekyokuddamu kiikino ekyemanyi abo bawutoda traffic wardens baba training okuyambaku ekigombe kya wutoda gwe kyali mu buyinza okyajukira baali bakola omulimu omulungi especially kumpi na tax parks abamu bavaayo butoda bwe yavaamu abamu bakyaliwo naye ekyemanyi ife twaba training kubanga bw'olaba mu etteeka lya Traffic and Road Safety Act luwa obuyinza Inspector General Police in conjunction with local authorities okutraininga traffic wardens okuyambako police in fact singa kesi se training aba wardens bangi tuwande turabye ku bitaro omurumo gwa fesi gwa ku bitaro ogwo gwa wardens wrong parking bine byo mu kibuga fe tuwande bade tutandikira bweru w'ekibuga mukono speed kawunyemu niturekere emirimu eno kwabo traffic wardens kesi said nintegeka zokurukurutinga traffic wardens bwetandika nitufuna abantu abamara fe tugenda kubasomesa tugenda kuva mu kibuga tubareke gwayagala okuyingiza ekidduka kyo mu kibuga Kampala naddala ku makya oba olweggulo jangu nga wetegekedde omugoteko kamba sibulire wano ate tusisinkane ku lwokusatu olujja mu programu y'emu ono ye Kampala Kampala nze nkolera Canada.